Olikawe jumbira bafe Olimanda gamenye embazi Yega matene kajisawo Yemagulu nyondo yegulu tiniro Yonatali nyamukatebe Mbalaba mutadibwa Musa balongo takuwa mugongo kunga kulabanga tuwagira n'okusiima mu Lusaka bingi bimwogeddwako era bingi mubimanyi kuba bangi baali beebuuza ku Lusaka naye ndowooza ebyogeddwa bimala. Lusaka ye musajja omuwandiisi w'ennyimba ez'amasomero ezikyasinze ezasenga ezikyasinga era ezirisinga tunoonyeza ani addawo awo akyakoze eki akyabuze asengeka ebigambo eby'ensonga ebirungi ate ebitakaddiwa kuba ennyimba tuziwandiika bulijjo ne lunyuma omwezi gumu nga lwanyuma nnyo omwezi gumu naye ne lugaana okuwangaalayo. Naye oluyimba bwe zibanga ennyimba abakyala abantu n'abaami ze bayimba zayimbibwa mu 91 nze nali nkola ku Bisebelera ekibeera nga ennyimba ezo zikyali mpoomu mu matu g'abantu paka kati. Mwami Saaka wanjawulo. Ebiseera ebisinga tetulaba nnyo bantu nti banjawulo nga bakyali balamu. Bamala kuvaawo ne tulyoka tumanya nti baaki nti banjawulo. Naye kati bwe tufunye omukisa nti Mwami Saaka Katonda akyatumwaziseemu badde nsaba Bannayuganda tujje tumuwagire tumusiime naye amanye nti kye yakola abantu bakikola ki kibi nnyo okwogera ebigambo bino byetwogera ng'omuntu amaze kufa takyabiwulira. So it is better ne tubyogera ng'awulira abamuwa omutwalo ne mugumuwa ng'akyasobola okukwata ani ogenda okumuziika mu matiribona ga keesi n'ebigenderako ebyo tebiba tebinyuma. Kale tumusanyuse ng'akyali mulamu tubeerewo. Njagala okwebaza abakulu aba ssenti bali ku ddembe mwatuvuga nnyo speed by Mutala Maria yatufuukira ekizibu ebiseera ebyo fe abaana abalinga basoma abato mu kuyimba nga be baabo. Etwali ekiraawo Mutala Maria n'ejja okusamba omupiira ne bajja ne gundi eki costas oba nga nnya nga buli costa erimu ttiimu y'omupiira eyambadde jjaze endala n'engatto abasambi abaffe tebalina nangatto buli omu alina omupiira ne badduka mu kisaawe awo. Kati tugenda okugira nga batukubye dda mubijjukira nti mwatukola mwatukanga nnyo ekiraawo. So Mutala Maria kintu kyanjawulo era bw'owulira nti Mutala Maria yali essomero ery'enjawulo. Mwebale kwekuumira wamu ate mwebale kukkiriza kutambula na Mwami Saaka. Abantu abamu wandibadde osanga nga beekwasa lwaki akola bw'ati endowooza agwanidde okuba nti akikola. Endowooza agwanidde okuba nga akikola mwebale kumuwerekerako. Era nze kunzika ngamba nsaba Bannayuganda nti mujje tusiime Mwami Saaka. Yajja n'asaba okuddamu oluyimba olwo lwe mwayimba emugamba ng'onzise oluyimba olwo nga lwanyuma nnyo abantu banaagamba batya. Ningezaako okuteekawo akawaayiro nga ndowooza oba kanaamulemesa. Nemugamba olina okuyita ab'amawulire bamanyi nti guŋŋambi abantu baleme kugamba nti Isaaki ennyimba zamuweddeko atandise okugira nga ndowooza Mwami Saaka alina ki mbaaliawo nga amawulire ndowooza saabafunye mpolampola bafunye era njagala bajje babeerewo ekyo mukyogere bakitegeere naye mbulwa ekinzizaako ekirala ne tugezaako kye twagezaako kansubire tetwabaswaza kyavaamu kale ekyo Mukama akitwongereremu omukisa era ku lunaku olwo Mwami Saaka aveeyo nga musanyufu Bannayuganda kyebasaba. Ono ng'alina eddoboozi terimufaanana. Atoba balala bali ku nkalajje z'ennyini mayinja ddungu Watusi balabanda bakuki naye ngo basanga nabo bawaana nange kankuwaaneko Uganda. Yemmwe.
nkweyitira kirabo kyange nkweyitira nnyabo ate oba abalala bali ku nkalajje zennyini mayinja ddungu otusi balaba ndaba kuki naye ng'obasanga nabo bawaana nange leka nkuwaaneko Uganda. Another one. Bungereza yakweyitira kula kwe Uganda ekula ya Afrika Uganda esinga Bulaaya esinga Amerika uliriza koko Asia biwero amataba wegajja ne kabakuluka musisina abagoyagoya balende mitawaana ng'egyo weesiimye todirina Uganda. Wagala Uganda yange nkweyitira maama nkweyitira kirabo kyange nkweyitira nnyabo ate oba abalala bali ku nkalajje zennyini mayinja ddungu otusi balaba ndaba kuki naye ng'obasanga nabo bawaaneko Uganda. Another problem. Temutumalirayo wano. Another problem. Leo iko masomoji. Kigambo ekyo kinyuma kyetwetaaga oli wa ddembe Katonda yalituwa gavumenti teyinza kutuwa ddembe lya buntu kubanga tuzaalibwa nalyo kye bateeka okukola kwekulirera ne balikuuma lireme kusobolebwanga lireme kusangibwa mu ttaka. Oli wa ddembe Katonda yalituwa gavumenti teyinza kutuwa ddembe Ako ke kandeeta mu Pausaka. kye bateeka okukola kwekulirera ne balikuuma lireme kutyobolebwanga lireme Ojja kweswaza. Kati obufumbo bugenda buti. Omwami yani amanya.